nga ggwe olina omwana akola bubi mu kibiina, ng'akola bubi ekituufu mu kibiina nga takola bulungi nga bw'oyagala, ogenda kuba okozesa eddagala lino. Ojja kuba okwata lino eddagala ly'olaba ku sikuriini yo lye bayita oluwawu. Oluwawu luno ojja ddugattamu olumanyo. Oba omanyi olumanyo, ojja kugattamu olumanyo. Eddagala eryo omala odigatta lisekule, limuwe ng'amajaani ku caayi ku makya. Oba tokisobodde ekyo, ojja kuba olifumbanga n'olitabule mu mazzi g'okunywa. Abaana ge banywa ewaka banywengako, asobole okuwawuka obwongo. Walimu abaana tebabeera basiru, naye aba yeetaaga kuzuukusa bwongo. Kati ojja kuba okozesa oluwawu luno lw'olaba ku sikuriini yo, ogattemu n'olumanyo, omuwenga majaani anywe. Nja kusaba osubscribinge ku channel yaffe eno.